Abavubi bannansi ba Congo 16 abaakwatibwa abakulu mu Uganda wawulirira bino nga bamaze okuteebwa baddeyo okwabobwe. Abakongo bane 16 baabakwatira ku nnyanja Lutanzi gejiyite Edward mu district ye Kasese era nga nono baabakwata olw'okuyingira Uganda mu ngeri emenya amateeka. Ku ntandikwa ey'omwezi guno ogw'omwenda abavubi bannansi ba Democratic Republic of Congo abalala 36 nabo be baakwatira ku nnyanja Lutanzige mu 2019 nabo baateebwa baddeyo mu nsi yaabwe ey'obuzaaliranwa era nga ensi eya Congo mu kulaga obwasseruganda nayo mu nteekateeka eno yate abavubi bannayuganda 7 be yali ekutte. Amyuko mbaka wa government atula mu district ye Kasese Joshua Masereka ategezeza nti bana abasembye okuteebwa baba kwatira ku nnyanja Lutanzige Edward era nga bano bali tebalina biwandiiko bitongole bibogerako ate nga bali bakozesa envuba enkyamu omuli n'obutimba obutakkirizibwa mateeka wamu n'amaato. Joshua Masereka ategezeza nti waliwo abakonga abalala 30 bebakyakwatidde mu Uganda n'ategeeza nti bano nabo bagenda kuteebwa gye bujjakawo katono baddeyo mu nsi yaabwe. Last month we were handing over 206 boat engines in Kayanja. Abantu ba Kabaka musaza busire nkya ya leero batandika okugaba omusaayi mu nteekateeka egenda okumala ennaku 5 okutaasa abali mu bwetaavu bw'omusaayi mu Uganda. Enteekateeka eno ey'Obwakabaka ey'okukunganya omusaayi mu masaza ga Buganda ewomeddwamu omutwe ekitongole ekya Kabaka Foundation nga kiri wamu ne bannamikago okuli Uganda Blood Transfusion Services ne Uganda Red Cross ssaako laadiyo kyabasa mujugumiza ggwanga gy'owuliriza kati ne BBS Telefayina. Enteekateeka eno yatandikira mu ssaza lya Kabaka Buddu era nga yakutambuzibwa masaza ga Buganda gonna. Omwami wa Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Kyazi Kiberu Kisiriiza asabye abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo babeere ekyokulabirako mu kugaba omusaayi. Nsaba nti ffe abaami b'eggombolola buvunaanyizibwa bwaffe okukwata abantu baffe be tubeera nabo mu maka naffe ffennyini ffe tuba tutandikirwako naye nkimanyi nti omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'eggombolola tumusuubiramu pints ezitasukka mu 4 okuva mu nnyumba ye. Nteekateeka eno bwe tukutunuulira obuweereza bwaffe bulimu abaami ab'eggombolola ne bubamu abameruka ne bubamu n'abatongole naffe ab'essaza. N'olw'ensonga eyo tuyina abaganda baffe ate balongo bannaffe be tukola bannabyabufuzi okuva mu gavumenti wakati okutwegattako tubeerenga kitukola omulimu guno kati nze omulongo munnange ye chairman wa district oweekitiibwa Matialo nga bw'anika kati n'oweggombolola n'amumyuka wa Kiso ayina mmeeya n'abeera ne bannaffe ba division chairpersons ne ba councillors. N'olw'ensonga eyo mu buweereza bwaffe buno twagala ffenna ffenna kansala gy'oli ove kuba omusaayi guno ogenda okukunganyizibwa tegugenda kukola mu Buganda wanobuka gugenda kukola mu ggwanga lyonna lyonna. Saba dinkoni wanateete Kanoni Bike Buwembo asabye abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana nga babakulizaamu empisa ez'omu maka ate n'okutya Katonda. Kanoni Bike Buwembo bino abyogeredde ku kanisa ey'amaka ye Nateete ku mukolo ogw'okukuza olunaku lw'abaami abakulisitaayo n'agamba nti Uganda nga bw'eri yeetaaga abaana abakuziddwa mu kutya Katonda okusobola okuzimba Uganda eyeegombesa mu biseera eby'omu maaso. Katonda nga atwadde obuvunaanyizibwa nga bamaama era ne bataata tulere bulungi abaana abatakyalina baana bato tulere abazzukulu kubanga eggwanga lino lyetaaga abaana n'abantu abalimu entiisa ya Katonda. Omuntu yenna bwaggwaamu entiisa ya Katonda abatakyali muntu. Omuntu yenna bwaggwaamu empisa ez'obuntu n'engeri ez'obuntu abafuuse eki kibuduudu. Ku mukolo guno Kaliiso Liiso wa gavumenti omujja Betty Olive Namisango Kamyatulu omwe yeebaziza Katonda olw'ekifo kino n'asaba abantu bamukwatireko okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno. Pulezidenti bwe yali nga atandika ekisanja kino yagamba nti ku luno agenda kukola n'abavubi abantu ne baseka nti abavubi bagenda kutambuza batya gavumenti. Omuvubi nze mu kuvunula kwange ye muntu ayitiddwa okukola omulimu gwa China mbukuku. So si musiru, si mwavu, sata ina chatamanyi. Nafe president, bwe yatuyita nganze, abantu ne baseka, nti siri loya, sijja kusobola. Naye Katonda yannonda, ne president bwe yayitamu, akimanyi bulungi, nti siri loya. Naye omulimu, Katonda yagumpa, ajja kukunkozesa.
Na mbuli roja azomuani kawobula bilizi wena mirembe kuruaba ami abakristayo akubiriza abasajyo kwa agala nukulabilida abachara babwe era nukulera abana babwe ngabesi gama kumulamwa kwe kanisa ya Uganda ogwomwaka mwaka guno. Ekanisa ya Uganda ya langiri mwaka guno na te ngu mwaka guwabana ngachongiro kule somulimu mwenene kwe tulina ogwokulera abana bafwe. Echo nacho nsubira ntitufuba okuchikola obulungi okufaayo mu maka gaffe. Bassebo, mbakubiriza okwagala nnyo bakyala baffe n'okubafaako ng'ebigendererwa by'ekibiina bwebiri ate okusinga ennyo mu kiseera kino. Omubaka wa Parliament owa Lubaga South mu National Unity Platform Taluton God Alogias Mukasa asabye government okusasulira amasinzizo ebisale ebitali bimu amasinzizo gano bye gabadde gateekeddwa okusasula mu kiseera we gabeeredde mu muggalo. Omubaka Mukasa Alogias Taluton God asinzidde ku lutikko e Lubaga n'ategeeza nti government esaanye esasulira amasinzizo ebisale ku bintu ebimu nga amazzi amasannyalaze n'ebirala tikubanga ebifo bino bibadde ku muggalo nga tebiyina we bijja nsimbi so nga bikola omulimu gwa ttendo okulyowa emyoyo n'okubudaabuda bannansi. Saba na government babenti babaka enziru kilira jibadu kilira amasinzizo gasonga nti banga eliye miezi na jibamaze baina mabanja ga masanyalaze mabanja ga mazi mabanja gobu kumi atene akasima kenja ulu saba government echikirize echigani nti banadini bakola omulimu gwa ttendo nnyo okukakanya emitima gyaba abanyevu okukakanya emitima gyaba abemulugunya sote twagala babayise mu maaso ngabo baba gudde era bawulirize n'ebirowoozo byabwe n'ebiteeso byabwe. Yes, aba Kristu wa Lubaga Cathedral Parish Nyombirwanga John musanyufu olw'amasinzizo okugulwawo. Abantu batandise okutta bannaabwe birabidde ebiragiro by'ekereziya kubanga kereziya nga bw'ogimanyi n'amasinzizo amalala mukutu gutwala abantu era okubongera mu kukkiriza nti omuntu alina okubeera kumpi n'omusumba we kubeera ng'amujjukiza ng'amubudaabuda era biri bibaddewo nnyo olw'okuba nti abantu babadde nga buli omu yakwata yasaasaana naye bwe tudda awamu aba batutwala mu masinzizo gaffe naddala kabona ba father ba fe batubudabuda ne batuza emyoyo olina kakana ne batuumba umba sobola okudda mukubo erina tutuza eri mukama waffe Katonda. Kitongole ky'obwannakyewa ekya Sharia Assembly of Uganda kidduukiridde abatuuze mu kibuga Masaka bwe kibawadde enzizi n'ekigendererwa ekyokumalawo ebbula ly'amazzi mu kibuga kino. Enzizi zino zisimiddwa ekyabakuza Kimanya ne Kalagala ng'abatuuze zibakwasiddwa District Kadha wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Luwasa Jakiruta saako Sheikh Yasin Kiwewa okuva mu kitongole ekya Sharia Assembly of Uganda. Sheikh Yasin Kiwewa ku lwa Sharia Assembly of Uganda ategeezezza nti basazeewo badduukirira abatuuze mu kibuga Masaka olw'ekizibu ky'ebbula ly'amazzi amayonjo kye babaddemu era n'asaba abantu balabirire bulungi enzizi ezibaweereddwa. Ye District Kadha wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Luwasa Jakiruta ategeezezza nti amazzi gano gaweereddwa abatuuze bonna awatali kusosolamu n'abasaba bagakozese bakuuma obuyonjo mu kitundu. Nalisabye abantu bonna kubasuwa n'otusoze okuteeka amazzi ago naye abantu bonna gye tuzze tuteeka amazzi naddala gavudde mu Sharia Assembly of Uganda mazzi gajja nga g'abantu bonna tegali. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center abateekateeka abatuuse okuyingira obufumbo basange ku Heritage Plaza e Nansana oba ku mitimbagano gyabwe. Agavunde mkunonyeleza wanu kuchabasa kakutusi wako Ndeje University abasomesa omuyizi navuganya bulungi kukatale k'emirimu. Ndeje University, come experience a holistic approach to learning. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna mu sseŋŋendo sensi okusimwamu chromite akolebwamu ebyuma ng'evaamu metric tani za chromite obukadde 15 buli mwaka. Kazakistan yakubiri ne metric tani za chromite obukadde 6 omwaka. Butuluki yakusatu ne metric tani za chromite obukadde 3 n'ekitundu omwaka ate Buhindi yakuna ne metric tani za chromite obukadde 3. Finland yakutano ne metric tani za chromite alo chenda mugumu. Albania ya mukaga, Omani ya musanvu, Brazil ya munana, Irani ya mwenda. Mukunonyeza kuno okujiddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe agessa we no bwega tyobega genze